Bwabadde mu lukiiko olw'enjawulo olwayitiddwa ekibiina ekigatta ebibiina ebirwanyisa enguzi wamu n'okulondoola entambuza y'emirimu mu bitongole bya gavumenti ekya Anti-Corruption Coalition Uganda, abatuuze b'omugombolola y'e Nabiratuku ng'eno nno y'emu ku ezo ezinokuddwayo ng'enaatera okufuulibwa disitulikiti ng'ekutulwa ku disitulikiti y'e Nakapiripiriti. Abatuuze balaze obutali bumativu bwabwe ku ngeri y'abakulembeze b'omu kitundu kyabwe olw'obutabalumirwako ate n'obutafaayo okubateerawo ebintu ebigasiza bamugamba ng'amasomero, amalwaliro wamu n'amazzi. Bano bagamba nti eggombolola eno yonna erimu emiruka musanvu kyokka nga mulimu amasomero ga primary 5 gokka nga n'erya siniya liririmu nga katika kibiriiti ate nga liri mu luka gumu, olwo nno bo abazadde ne basigala ng'ebyokusomesa abaana banaatera okubyesonyiwa. So for us in our parish, we are lacking a school and we are lacking also a health unit. And our children do want to go and study, but due to the distance, some of them have dropped out from school due to distance. Wabula ye Longoli John, ngono ye sentebe we gomborole eno, ebaliridwamu abantu abasoba makumi abiri agamba, nti ensonga z'abatuuze azimanyiko wabula, na ye chukola chiamo wabula, ng'abakulu ku district, bagamba nti tebakoze kimala okuddukirira eggombolola eno. It is one of the parishes with no primary school completely. We acknowledge as a sub-county. We have also done a lot of communications to the district to set up a community school, because we believe that it is almost a demand-driven. The community themselves should come up and say there is need for a primary school. Sese Kagaba, ngono yakulira ekitongole ekya Anti-Corruption Coalition Uganda ako, agamba nti olw'okuba nti ebitundu by'ekalamojja by'ebimu ku ebyo gavumenti byetaddeko essira okukulaakulanya era ng'eweerezaayo ssente, kye kiseera nabo ng'ebitongole ebirwanirira okulaba ng'emirimu mu bitongole bya gavumenti bitambula bulungi, wamagwe essira nabo baliteeka mu bitundu bino. Tukimanyi nno kalamojja by'ebimu ku ebyo ebitundu mu Uganda ebadde birekeddwa emabega olw'entalo oba obutali butebenkevu obadde mu kitundu kino, kati n'osanga nti abantu babadde basinga kwettanira bintu byakubeera okubanga baddewo enjala, kati n'osanga nti bali nnyo mu byokulaba nti bafuna oba ebyokulya. Naye kati tukimanyi nti gavumenti eweereza ensimbi mu kitundu kino, kati netukiraba nti no kijja kuba kya mugaso nnyo okulaba nti tukolagana n'ebitongole ebiri eno okulaba nti sente ezo gavumenti zeebereweza mu bitundu bino, sente ezo bazikozeseza batya kubanga abantu babijjo balina okulondoola ensimbi zino. Ono era alaze okwennyamira olw'engeri gavumenti gyegufudde omuze okugunjawo disitulikiti olutatadde n'ezo ezitasobola kweyimirizaawo. Kubanga bw'okikola disitulikiti kimanye nti tulina okuteekamu amalwaliro, mulina okuteekamu amasomero, naye ate nga mu mbeera gy'erimu bali abagifudde disitulikiti already ebizibu bikyaliwo. Kati bw'ogamba nti ate ogifuula disitulikiti eyeetongodde, oyinza okusanga nti osanga ate amalwaliro agabadde wano gayinza togenda eri. Amawulire gano gakusakiddwa Kafuko Joel, NBS Amasengeke.